Uganda Lifestyle, muli mutya mikono jaffe bannange leero 18 February, Valentine's Day, lunaku lwabagalana. Lunaku lwa mkwano, lunaku lwa kweraga mapenzi. Nabadde ndi omukwano wagendanga amata, lunaku lwa leero sheva zesinza okutambula. Sheva n'obupiira mu byomusinza okugula ba kituufu. Anyway, nenga muli mutya? Mwena basobola okubanga mwagalana, omanyi omukwano kye kibuku bintu ebisinga okubeera eby'ebbeeyi ku nsi ya Mukama. Bobera mu love, make sure that small period you enjoy love. Okitegeera? Omukwano muzibu bw'ogufuna ya muntu mwagale nalo kwajja kumala kugobe at any point. So bobanga otuse mu lunaku lunonga, you have a boyfriend, you have a girlfriend, you have someone you love, mwagale omukaka senti omwagala. Bwekuba kukola buli kimu mukikole, because after some time muntu ajja kukyawa. Kali Rose Construction ku 0788 8975. Rose Construction kuzimba kuba pulani kulongoseza nju. Onaku lwalero specifically ola Valentine's Day akandu agalizo omukyala Beatrice Nkalubo. Omukyala Beatrice Nkalubo oli Hong Kong. Oli Hong Kongo okikala kasamwa kuvako mwali mwali mwagala kuyawula ku China mukole ensi yammwe. Beatrice Nkalubo awe Hong Kong oliotya ndabira be Hong Kong mubuza mtu amu Hong Kongo ni ha siwe babuza. Okay, kakati yesterday night lwa bade na kula kujaguliza Rema yamenya record ne bawe omukuru Sebunya doktari bano lwa baso kujaguza mu byafa bya Rema. This is the first time in 5 years ok celebrating Valentine's Day mu mikono gyo musajja omulala. Yes, ya celebrate the Valentine's Day mu mikono gyo musajja omulala, and it was a special Valentine's night. Akafani kola bako nga Rema imiride nga Rema imiride Sebunya tudde wansi nga be kubisa akafanani jukira bano abaina sponsorship ya Udin yigezako kubange bamba zeze ngweze mulabe nunje naku zino bano basaze obiwerezo bakabo omukwano first time mu mwaka gwawe nga batandise okwagalana ebyo official. Ifani ne bapostize byachamudde nnyo abantu nabagambye eno yaba eno ekapo y'omwaka, by the way kapo yabanegena mali myaka ng'ebiri nga ekapo esinga okutunda. Era kyovulaba Lovers Day eno jemuita Valentine's Day official celebration bagitadde wali wa Rema, because kapo eno it's an example eri abantu bangi bali inspired by Dr. Hamza Sebunya ane Rema Namakula. So bano mia fact nti baposti the finding nga balaga omukwano omusanyufu gwe balimu, balaga obulamu obulungi, you know, it was nice for them. Juka Rema yatugamba nti yatuuka yamala kyali kiroto ky'okufuna doctor, okufuna omusajja omulungi nga doctor. Buli kyayogera ku doctor kyonna kiri clear nga concert gye bakoze eki gye balimu nakulwaliro. So it was a night of love. Yes, it was a night of bonking. Seriously, gabadde mapenzi merere bwetegeze kiryawo banyumye era balaze there is love in between them. Kinondoza Rema kiyali asuba. I looked at Rema yesterday emisana 1-on-1 safunye budde mukusawogera nabadde nakadde okumulaba. She looks beautiful. Omukwano gunyiriza, omukwano gugeza, omukwano guleeta essanyu. Rema alabika bulungi nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Rema alaga nti buli kimu kyaliko afuna kisava. Walai love jafuna okuva Dr. Hamza Sebunya eri ku level ndala. So Rema Namakula, great for you. Mwebale kweraga love n'okulaga nti omukwano ddala weguli. This is on record ye celebration yabwe esoose Valentine's Day eri official wakati wa Rema Namakula ne Dr. Hamza Sebunya. Thank you so much for inspiring people. Mu inspiring abantu bangi, by the way, olw'omukwano gwe mulina. Nze wa Sulaiman Emmanuel, mwebale nnyo okubanga mtu goberera.